Abaganda baalugera ne bagamba nti akugoba yakulaga ekkubo oba ndoza birogero olwo. Rose Constructions ku 07788975 babeerawo kubanga bakutuusako buli kimu. Mbeera wasomera okujja tunyumyamu ku mboozi. Tegaba just mawulire eba mboozi ne tubayaawayaamu n'abantu bange. Mubeerawo ku linzi nga mukirengera abasinga mbeerawo ku embase nga muninze. Sitegeeza embase zino ze mubeeramu. Omanyi abaganda abaana olulimi mwalwonoona. Ombuuza oli wa ndi eno ku embase oba ndi ku mabeesi n'ombuuza amabeesi gaawa. Amabeesi gabagamba gye naye kati bitumwabyonoona muli ku embase n'obuuza ku embase. Kale ababeera ku embase mwebere tugoberera. Mundi ku embase. Omwana omwana tina fiasi na omwana olujukira ku vision group yafuna obuzibu yakolanga shop era scope on scope nga davumye ebitooke byebigwa. Kentegeddeko jukira gundi yamugobya Sheila Gashumba yamulemye omulimu ebintu bya cyberbullying ebyo ogenda okubaza nga omwana program baji scrapings off ate nga nekenyini bamuwumuza. Wetogere yalabiddwako ku NPS nga bweri enkola y'abakini kalisa ne banne yalabiddwako ku NBS Tinafias yandibanga agenda funa omulimu esaawa yonna yandibanga agenda kuddamu anikati. Anikati eno enamu ensonga zaayo. Ekisoka kya byonna amulegazi agayitingana mu anikati muno zaatoto ne Anatolia Ozi bamwita Anatolia Ozi oyo omukyalo yaze kuba MP bamwita Anatolia Ozi basobodde okubanga waliwo ebitagenda bulungi. Oziro ono mbutakolagana bulungi nnyo na Zahara baddenga bakola eno duo bagitandika babiri bonna ne waliwo obutakkaanya bulungi awo nera watunulira walabanga Oziro ategeeramukko okusinga ku Zahara. Oziro is a very decent woman, very decent nnyo naye oli Zahara mukana wake, so waliwo obutategeeragana bulungi awo. Then ekirala ng'ovudde ku ekyo data site Oziro engeri gy'agenda okwesimbawo kuba MP Buganda Youth mumuwagire munamole munafoyo naye wagenda wazibu. Kigambibwa all of them are supposed to resign. Buli agenda okwesima mu public office agenza okubanga akyusa ekifo mpolampola n'okwesootinga baagala bateekewo Tinafias. Alabike nti Oziro watasobodde kubeerangawo Tinafias ng'agattawo kubanga ono omukyala alina okuba kampeeni of which zigenda kubeera nnene nnyo zigenda mu stressing off. So alina okubanga ekifo kino akituulamu mpolampola ajja kubeerawo nga substitute endala. Jukira ku program ino bagatawo n'omwana omulenzi one load case timu esobola okubanga ewera Oziro wamisinze load case ng'atuulawo oba Zahara tuwabuzeemu era load case abagatawo wali mpolampola kati wafuna Tinafias oba ofunye brand by the way kati wona bintu bizibu bamugoba ne tubeeralikira ffena kati yagenda funa omulimu ku NBS. So ebiseera ebisinga buli awali ekibi n'ekirungi we kijja olwali lugero lwa Abdulmulas bwe yatugambira bwe yali best man yafundikira nga yemugole nga muganya bo singalokera ku machana nga nempita ko mulamu nga Abdulmulas bwe yayitamu yali best man yafundikira wasiza mukazi w'abantu wacha kitegeeza ekyo nga waze nga best man ku mbaga emunyo ne yijja n'obukone demu ya munno kitegeera. Anyway ebyo byansi tubibeeramu that life mwatu bibaawo naye ng'omwana omuwala kujja kutumusanyukiddeko bantu afuna omulimu niwankubadde kale ebyokufuna bibeerawo naye nze saamunenya nnyo because tukola ebintu bino but tetukola ffekka obako ne production team kati nga nange munda bwanu sikulawo nzeka I have a big team bantu nga bataano bona bafokasinga ku brand yemu Emma to make sure nti obako kyokola kati buli nsobi ejja mu bintu batukoze tabeera Emma yekka wabaona abalala kubanga edigayo kuli final team ate ebintu bino wokoze nsobi of course I know you cutting out wowe mudde I know kuterezaawo kati Tinafias niwankubadde face off za musanga nga balina mulumba one on one ye nga ye era naalugwamu naye weebuze vision group company nene abakola scoop on scoop bangi kamera n'ebirala baali ludda wa nze bwasa Emmanuel.